bazze mukama wonyo omukisa abakedde ne babeera wano abakedde ne bakola volunteering ku food bank mukama wonyo omukisa mukama waffe yeebazibwe mukama atuwadde ekisa emmere gyatuwa abantu ne bajja ne bagikola ki era tobeereyo n'ofa enjala tulina food bank mukama atuwadde ekisa tutambula kwetugikolako n'awalala tugambanga abantu mwebali bangi ekyo tukyebaliza Katonda nti atufuula ekimu ku bitundutundu ebiyamba obulamu bw'abantu mukibuga. Thank God for that. Mukama waffe yeebazibwe twebaza Katonda lwabona mwena bannange abazze mukama bawinye omukisa musimba musiifa n'omukyala mwebale kwerekereza amanyi obudde buno bunsobedde batugamba ennaku zino nti tuli mu ssana naye nze ate ndaba bunyoga nnyo n'okusinga ate bwite weyabeererawo kati nensomerwa okugyako akasana ke tulina kati oyinza okwesigula ekkooti n'ogireka eka naye ogenda okutuuka muntu gundi olala ssebo natambulako bbanga nga nvudde awaka naye nga kanzireyo kibe ekkooti y'amaanyiko nga ndaba bunyogoga nnyo okusinga ate bwandibadde naye mukama tuli mu kiseera nga tuwabuza musumba Kawuma n'omukyala bagenzi waliwe balaze eza kumbaka naye twebaza Katonda ffe wetuli n'omwoyo omutukuvu ali naffe mukama waffe yeebazibwe kati nga tugendako mangu nnyo mu kitabo kya akiyita kya kitabo kino gundi ono mwanyi omusajja yali agenda tuwulira enjiri n'agaa ati gundi ono Katonda baliko mu kitabo ky'okubikkulirwa nedda ekitabo kya Genesis omubereberye ndowooza ssuula ya 21 gundi ono Katonda yagamba gundi ono nga nkyobani oyo n'agwawo nga ga gundi ono agati gundi ono nga nkyobonani nga gundi ono Katonda naye munange oyinza okubanga Katonda omanyira mukita gundi ono mukama waffe naye nga obeera ku kituuti noga nti gundi ono ga nti ebiyo twafudde dda oba ndi watuufu olusola 21 olusooka nti mukama n'ajjira Saala nga bwe yayogera era mukama n'akola Saala nga bwe yagamba. Saala n'aba olubuto n'azaalira Ibulayimu omwana ow'obulenzi ng'akaddiye mu biro ebyo ebyateekebwawo Katonda byamugambako. Ibulayimu n'atuuma omwana we yamuzaalirwa Saala bwe yamuzaalira erinnya lye Isaaka. Ibulayimu n'akomola omwana we Isaaka nga yakamaze ennaku 8 nga Katonda bwe yamulagira era Ibulayimu yali nga yakamaze emyaka 10 omwana we Isaaka bwe yamuzaalira. Katonda ayogera nti wabeewo ebbanga wakati kati ate kitabusi. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri lwe tusomye olukwa njagala kulaga okutambula olugendo lw'okukkiriza Ibulayimu lwe yatambula. Tulaba Ibulayimu kati ng'azadde omwana myaka 10 najja n'azaala omwana naye nga Mukama yamugamba nti olizaala omwana bagamba Mukama alina ebigambo yayogera naye n'amugamba nti mugenda kuva amawanga. Kati agenda okuzaala omwana nga wessa emyaka 25 bukyanga Mukama akola ki? Amusuubiza nti ogenda kuzaala omwana muggwe muva amawanga naye ne weetera emyaka 25 Mukama waffe yeebazibwe. Emyaka 25 neba naye si mitono. Oyinza okugamba nti mitono naye si mitono. Bwe ne bakugamba nti nno ogenda kufuna emmotoka tukiteeke ku ekyo obunabbi ne bujja ne bagaa nti ogenda kufuna emmotoka omanyi bw'oyinza okugenda n'eka n'oyerawo wegenda okupaakinga buli lunaku naye olunaku n'oyerawo every day for 25 years ng'olinda mmotoka ogamba nti manyi ngenda kufuna emmotoka nojja n'obaga nti nze byange byakoze eki oba Katonda yennyini yayogedde nange ngenda kufuna emmotoka nojja n'enkya nti nze gwaguze emmotoka ki nze yange jja ne bagamba naye bantu bakubuza olandi bakubuza nti wange eyo bagikolerawo mu nsi ki gye bakola eyiyo tanaba kujja naye for 25 years ng'atambulira ku kigambo eki engenda kuva munsi mugenda kuba amawanga. Mukama waffe yeebazibwe. Kati njagadde tulabe ku lugendo lwa Ibulayimu. Haleluya.
ebiseera ebisinga ng'abalokole tuvudde mu bulokole kubanga tulabye nga kikoze eki kiruddewo naye omusajja ono Ibulayimu atambula olugendo olulaga obulokole bwaffe n'okukkiriza bayibuli eyogera mu Sura 12 nti Katonda ajja gy'ali n'amugamba nti nno Ibulayimu va mu nsi yaani ove ne mu nnyumba ya kitaawe va mu nnyumba ya kitaawe ove mu nsi y'ewammwe ove ne mu kika ky'ewammwe va mu nnyumba ya kitaawe va mu kika ove ne mu nsi y'ewammwe kati ebigambo byali bisatu byamugamba okuvaayo Ibulayimu Mukama ajja okumugamba nti va mu nnyumba ya kitaawe ng'ali mu myaka 75 at 75 years musajja wattu ng'akyabeera ne kitaawe ekyo si kyangu naye mu culture yalimu nga kikinga ng'ekikkirizibwa kubanga babeeranga mu nomadic kind of setting kati waliwo ebintu ebimu naffe ebitukutte ne weesanga ng'oli mu environment efaanaganako nga gy'obadde okoze eki naye n'obeera comfortable muyo naye nga kizibu Katonda okuba ng'alinako kyakola mu bulamu ng'okyali mu setting ezifaanana bwe zityo kati Katonda amugamba nti sooka oveeyo ndyoke nkutwale gye nnaakola ki gye nnaakuweera omukisa n'amugamba nti ngenda kuwa omukisa era na buli muntu anaakuwanga omukisa nange ngenda kuwanga omukisa n'amugamba nti ate ne muggwe mugenda kuvaamu amawanga amugamba bino nga talina na mwana at 75 okuga nti muggwe mugenda kuva eggwanga olabanga ebyomuzannyo naye omusajja ono nakkiriza ekigambo Mukama kyamugambye Bayibuli erina byogera mu kitabo kya Ebulaniya n'agamba nti yakkiriza abutakkirizikika n'agenda anoonya ekibuga ng'omusimbi waakyo omusimbi yakusemba emisingi gyakyo ye Katonda kati nakkiriza kigambo kya Katonda n'atambula nakyo omanyi okuva mu nsi mu environment gy'omanyiiridde ogende mu kintu ky'otamanyi omusajja naye n'okukkiriza kw'otanga tuyinza okumunenya ebirala naye ng'ogenda tagenda gy'agenda talabanga nayo ate Mukama amujja mu environment yali amanyiiridde ddala amujja mu ggwanga eddala actually bw'oba osomye ebyawafaayo Ibulayimu yafuuka Omwebbulaniya asoose the first Hebrew kati Katonda yekka yakola ekintu ekifaanana bwe kityo nti ayinza okukujja wano omanyi kyangu nnyo ggwe okuba nti obadde musiraamu n'ofuuka omukatoliki nti oba obadde musiraamu n'ofuuka omulokole naye okugamba nti nno nze mbadde Munyarwanda kati nfuuse Mugisu kibeera kizibu kubanga amawanga gaaki naye Katonda amujja mu bantu bano bayita Abayonaani n'amufuluma Omwebbulaniya Katonda yekka yasobola okukola ekintu ekyo kyobola nti Katonda talina akola emiti obanga otandise okumutunuulira kakati ffe mu magezi gaffe tutandika okumukumaakuma noga nti ekyo Katonda takisobola era ffe mulembe ndowooza oguli wano ogwogera bwe tuwulira ekyamagero toga nti ekyo kikatonda ekyo kirabika oyo agenda mu mazzi akoze ebyo era wano kankubira oli n'agamba nti nogundi abadde mune batambula mu linnya lya Yesu tutandika okukubuusabuusa toga nayo y'amazzi amaanyi agajjawo oyalabika agenda mu nnyanja ogamba kyangu nnyo okukkiriza nti Sitaani yakikoze okusinga oga nti Katonda yakoze ekyo kuba Katonda talinaako kkomo ayita omusajja ono Ibulayimu n'amugamba nti va mu nsi y'ewammwe tivaayo mu kaluki eyo okitegeera kuba kati nga Katonda n'abaako kyakola amugamba nti sooka ove mu nsi okitegeera waliwo ebintu Mukama ng'anaabaako ekintu kyakola ekinanyweza okukkiriza mu ggwe nga tasobola kukikkiriza mu environment gy'olimu ng'olina kuvaayo Mukama waffe yeebazibwe ng'ensi olina kugivaamu kubanga n'ensi erina system mwekolera nga si ya Bwakatonda okitegeera nga ne culture gy'olimu nga si ya Bwakatonda ng'olina kugivaamu twogera kuno nakuli naye kakati waliwo culture kuba kakati bw'obanga obadde mu Buganda ddala ng'olimu culture yaffe ya Kiganda tosobola kwetawo bya Katonda noga nti kakati bw'olokose ogenda ekasubi oteekeyo ekkanisa ngamba ekasubi mu masimu noga nti ekkanisa kitaddewo Katonda tasobola kukolera yeeyo era bw'obanga onoolokoka n'ovaayo mu masiro ekasubi nakukola ki Mukama olikola mu mukisa gwa Katonda naye nga oga nti nkedde ku makya era oshakandala abashekina nabali nga bakola ebyabo wali obulokole bwo bugenda kukola ki naye bw'ovaayo n'oddayo ate kikola amakulu Mukama waffe yeebazibwe ti nga ensi olina kugivaamu sisitimu eyo olyoka otegeere Katonda kyakoze ekyo kituuse nti abalokole ebiseera bino tukola kasavu kanyama mu nsi oyagala osigaleyo ate ne mu Katonda oyagala okole ki naye nga tekisoboka Mukama nga nti kakati nga tugenda kutambula babiri ensi eyo sooka okole ki sooka ogite sooka oveeyo
Kubanga Mukama manchinazuula ku Katonda, when he wants to bless you, he first takes you out to an environment to preserve you in a certain environment. Asobola okukola ki? N'akuyeetengawo ye baba eyiye. Asobola okuwa omukisa. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga ne system yennyini nga tekkiriza Katonda. Waliwo system emu, akati ekyamazima kiri nti waliwo ebintu ebimu by'ogenda n'ogenda mu nsinga eza Uganda. Ng'obulokole buyinza okugwa. Kunoyingira mu system oli munda. N'oga toli paati ya gavumenti. Obulokole buyinza okudduka. Nayogerako n'abakulembeze abamu abali mu gavumenti. Kugamba ne bagamba ne bagenda mu nsi ng'ezo z'ensi ezimu. Nga bagenze ku lwa gavumenti kusayininga contract za gavumenti. Ng'ogenze ne bagamba nti akati weewufuddeeko omukulu wa kitongole kino. Bw'obali abasajja kati ng'amawanga agamu ng'abakyala basooka n'okuteeka mu hoteri. Ne baggyayo bokisi ya ssente ne batukuteeka. Nga za dola zokka ne baleeta contract gy'ogenda okusayininga. Ng'eri mu lulimi Luchina. Kyokka baagala osayininge. Kyokka ofunira contract togitegeera. Ofunira ssente ziri wali. Kati abangu ne bakola ki? Kubanga system amaze okubakompromisinga. Bava eno nga balokole naye nga system y'ensi ekoze eki? Ng'ebalindiridde kuba kuteddewo boxing nga 3 eza dollars si zino eza Uganda. Naye nga system ya kati nga ne contract y'osayininga osayininga mu China kyokka tomanyi gye byakola ki? Kyobola nti amawanga ga Africa gali compromised. Kubanga mulowooza bannaffe banegotiatinga kuzimba ki? Luguudo. Naye nga bali Abachina bo banegotiatinga nti tumala okuzimba oluguudo. Pooti yena tukoze eki? Kubanga contract eri mu China. Ono yasayininze box ziri wali. Naye nga Katonda n'akulokola gwe omulokole obeeko gy'okola eky'amaanyi. Olina kuva mu system efaanana bw'etyo. Osobole okulwanirira ensi. Kyobola nti Katonda mugezi agamba Ibulayimu nti va mu nsi y'ewammwe ng'alina ky'ategeera. Babano baali basamize ekkonko. Bano Abayonaani. Nga bo balaba munyenyezi babaza kyobola nti mwe muli abasajja bano Babylonians. Abajja nga balaba emunyenye ya Yesu ne bagamba eruba. Bano nga bo tebasamira ne basamira. Mukama amugamba sooka okole ki? Va mu nsi y'ewammwe. Nga tunanyweza okukkiriza kwaffe tutambulira mu kukkiriza ensi olina ogivaamu onywerere ku kyaki? Ku kya Katonda. Gamba nti amiina. Agamba nti osula nti sooka ove mu nsi eyo sooka ogiveemu. Era kyobolaba nti n'olwokubanga tegende wa Katonda omanyi nti era ekkanisa ezimu ze tozimbye ng'omusingi gwayo teguli mu Bayibuli naye nga guli ku nsi. Ng'omusingi gwa nsi. Nga foundation y'obuweereza nga bwa nsi. Era ng'olaba nti n'obujoozani bw'okugwa nga bwa nsi. Nga gasooka otambulemu awo tulabe. Wandabye n'alyoka agira bw'ati. Kakati ng'omusingi gw'ekkanisa gwaki? Nga sibya nga tekiri ku musingi gwa Katonda. Katonda Mukama nti nga sooka oveeyo olabe gye nkutwala mu kibuga. Ng'omusingi gwakyo nzekka nze ngumanyi. Naye ng'ogera okubanga omusingi gw'ekkanisa gwe tugizimbiddeko amazima gennyini ng'otunula ng'okujjako okugamba nti olaba katemba nga temuli musingi gwa Kristo. Gamba nti amiina. Naye nga Mukama anaakola okukkiriza mu gwe ne kunyweraga nti sooka okole ki? Sooka oveeyo. Kubanga olwo bye tuzimbye amazima gennyini nga bya nsi. Waliwo ekkanisa emu gye nasomako nga bakola ambient which is really good naye nga bagamba nti setting y'amataala balina ogakola in certain angle degrees kubanga nagana ajja galina engeri gye gafiiringa abamu ne babeera comfortable ne basobola okutuula. Nali njogera ne Musumba Tom yansanaga nti batuuza abaana ba students abavudde Makerere abavuddewa ne batuuza olunaku mulamba ku kkanisa emuto okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 12 nga tebabawadde lunch wadde kiki wadde omuceere wadde disco ne babasomesa obutuukirivu. Abaana ne batuula nga tebavuddeyo. Omusoma omu yamugamba naye mukikola mutya kubanga ffe tuteekawo emmere tuteekawo ekiro olumala okulya ne badduka. Okitegeera nga gwotaddewo ka music n'oteekawo emmere n'oteekawo biki olumala okugirya naye n'obatuuza ku musingi ogw'ekigambo kya Katonda ne batuula for the whole day. Ne batavaawo. Kisoboka. Kyobola nti nga tunaakola omulimu gwa Katonda mu kukkiriza tulina okuva ku byensi ne tunywerera ku kyaki?
Gamba nti amina. Namugamba nti fane mu bantu beza. Waliwo ebintu Mukama byagenda okukola mufe. Ngeri abantu bagenda okutujjamu. Nti nga n'abaako byakola. Nga waliwo byagenda okukujjamu. Ekigambo ekyo nagenda okitegeera nga kya makulu kuba nategeera nti senga teyasooka kukola bino mu Ibulayimu okumujja mu bantu beewuwe. Omanyi Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba Ibulayimu nti mpa omwana Isaaka ng'amaze okuzaalibwa. Ogendo naye tagamba nti agamba mukyala we. Kubanga abeera kugamba mukyala we. Awo byali bikoma awo. Omanyi nti ebirooto bingi bye tufudde nabyo kubanga omaze n'okifuna n'omala okushenyako n'omukyala oba n'abantu b'ensi. Teebereza abantu b'oli mu ssebalokole n'ojja obaga nti omanyi munnange Mukama yampadde ekirooto n'atandika obuweereza. Bano babadde bwe mwacakalanga nabo ebyoliko bikyamu biveeko. Oba yali musumba Ssenfumu yawa obujulizi nga nannaba kulokoka. Agamba nti atandika atampa ebikonda awakyali wakabi. Omwana najja omuwala okumubuulira enjiri. Gamba yamubuulira enjiri nga tannaba tanywa ndoza akyakuba n'akantu kali. Kati omwana wejja okumuyijira nakola evangelism. Ndoza n'amukyalenjinga. Kati omwana amugaa newe kiri badde ojja kulokoka. Kati abadduka eddoboozi lye yamugaa nti ojja kulokoka. Lyasigaye muluma mu mutwe nga limulumiriza. Kati abaali ku lwatu wakaddukana bano banne ba boxers banne. Eddoboozi nga likomawo kwe kuleka n'agamba sijja kulokoka. Bano banne ne bamugamba abaali naye cowboy obadde kyayagala kulokoka. Cowboy talokoka. Kanagamba muli batuufu naye nga eddoboozi limulembeddemu mu mutwe. Kati okiraba nti sometimes Mukama atugamba nti va mu bantu beewamu nga bajja kulemesa omulimu Mukama gw'akola mu maaso. Omanye nti eri abantu Mukama abantu Sitaani baagala otuteekamu nga bagenda kutta ekitobwa Katonda ekiri mu ffe. Nga bagenda kutta okukkirizako kubanga bakusaabulula. Ate kyekwewuunyisa olubabeera na famire yo. Ne baga nti ogambye eki byonna ebiveeko. Nga olwo Mukama abantu baakugjamu. Kyobola nti neewuunya Katonda alina ebintu byakola. Yaddira Musa n'amugja mu famire ye. And he preserved him in an environment where his faith will be elevated. Amen. Ozabeera kukulanga muddu yandiga nti nze ngenda enkyalo enyingi Falaawo. Naye yamugjawo nga muto n'alaba ebintu byasobola okukkiririzaamu. N'amuteeka mu environment and he preserved him from an environment which was going to be toxic for his faith. Waliwo environment emu ng'etafuta okukkiriza kwaffe. Bw'oyotuddeko mu bantu nga bali negative naawe olwandika okukkiriza negative. Nze nalina omusajja nga bakugamba nti esaati ya bbulu esaati ya yero amazima genyinza okwono nga alina engeri gyakyogeramu n'akirumiriza nti eno yero ono yero bw'oyinza okwonoga nti ndowooza wange ndowooza yero ng'abantu bale n'ogamba omuntu nti ogenda kuwasa nga wasaamu kinaawe ebintu gyemyaka gye biwasa nawe otwalira ebiseera ogenda kusoma naawe kusoma ki tawanyira abantu basoma twasomyeeko naawe kugamba nga biri negative. But even your faith cannot be established. Olumu kankubulira abantu mu kanisa nga bali so negative they become toxic to your faith. Mukama namuga nti soko mugamba nti soko oveeyo mu bantu beewamu. Mukama afeebasa. Ndagiddala abantu abamu Musa Mukama amujja mu bantu beewuwe ne Joseph ne Mukama nga n'amukolamu omulimu yamujja mu baganda. Omanyi buli erotanga nga bw'asoboganaga nti omanyi leero naloose. Ebirooto byali genuine ate gye naloose nga ebintu byonna binkuna bivunama. Bongera ku mukyawa. And there was no way gyandifuuse kyeyafuuka ng'akyali ne baganda. Nekitaawe yatuuka okumubuusabuusa. And there are certain things that Mukama n'anjooza okukkiriza mu ffe waliwo ebintu byakujjamu. N'abaako abantu baakukutula. It's not by coincidence that some people are no longer in your life. Nze waliwo abantu bensikana kankubulire ne ŋŋamba nti what happened? Nga wali mu myaka giri nga twalinga nga nembuuze kati oziga nti
oli gwe nali nsuubira okitegeera olinga yogera ebigambo nga byalinga byamagezi nena mukama webale wankonya ono yali sitengera akyali noono kaakati oli onyumizaako n'omuntu nokuza zigenda okwenda dakiika 5 nga tebikyakwatagana nakola tulabagane nga tebikyali byebyo kubanga nga senga wasigala naye wandibadde naawe obeera bwotyo mukama waffe yeebazibwe kyobola nti mukama waliwo ebintu byatujjako n'atuwonya n'ogamba nti si mu bubi naye for where you are going and what you are going to become you don't need that kind of environment. There was no way Joseph yandifuuse katikkiro wa Egypt when he was with his brothers atya kubanga nkirebera ddala ku Dawudi bamugaa nti bagenda kutikira Dawudi okubeera kabaka nekunalintisi ne bamuleta baga nti gwetojja naga terimala nti teri kakati tebeeza mukama najja n'agamba nti omanya no bagenda okufuuka prime minister wa Egypt baga nti saako nze kubanga olwa abantu abamu mukama bakonya nga bagenda kulwanyisa ekirimu gwe bakitte ate nabo bafiirwe ono mukama agenda kumufuula taata w'amawanga gonna. He is the father of our faith. Kwetuyimirirako naye amugamba nti gwe ng'onoofuuka okubeera taata w'amawanga gonna sooka oveeyo muwoli. Bayibuli egamba nti nno Yesu tewaliikibwa ku musaalaba nti nno ffe tufune omukisa guli yafuuka ekikolimo okulwaffe tufune omukisa guli ogwa Ibulayimu gukulukutevu gye tuli twogera ku mukisa gwa Ibulayimu naye there is no way we are going to get that blessing of Abraham ng'akyali mu nnyumba ya kitaawe ng'akyali mu bantu bali abairi. Kakati kankule naawe olina ekigende okukulukuta kigende mu bantu abagenda okuddawo naye nga mukama tasobola kukisumulula ng'oli mu bantu abamu abatta ekyo kirimu. Gamba nti amiina. Namugamba nti vane mu nnyumba ya kitaawe kubanga kyali kiseba ki mindset. Atumanyi sometimes umanyi ennyumba zetukuliremu z'abakitaffe mubaamu belief systems mubaamu values mubaamu mindset naye nga si za Katonda nga mukama tasobola kukuwa mukisa. Kati ono omusajja 75 years ali mu nnyumba ya kitaawe omanyi gwe n'obufuba okusobola okufa kubanga olowooza ewaffe twakolanga bwe tuti okimanyi ekyo nga wakola maama wayomba omanya nti kino yenkola entuufu zize mu bufumbo. Omusajja tanzanyirako nze Peter Police nali kansolinga omufumbo omwo ne mugamba naye mwana wange ekyo tebakikola omusajja tewamukola bwe batyo n'agamba naye nze sikitegera omusajja ebyo bibaawo mu bufumbo. Calling the police is okay. Tumali tuddawo naye nagenda okusula nga mambi naye eki ye mindset gye yalina kubanga teyava mu nnyumba ya kitaawe. Kati nga mukama anaaba byakola ebinyoyoza mukukkirizako olina okukkiriza that even your mindset has got to come out. Abamu okuffe mindset affe nga nfundu nnyo nga mbi nnyo nga nfundu nga kankubulire nga teri ngeri essaawa yonna osumulula saati n'oga nti obadde ogamba ki kubanga omanyi nti wano oyigire bufumbo naye gagogamba nti nze ngenze mu vita saawa yonna kikonde. Omulala namulabanga ye omusajja nga bwagenda bwanyiiga ng'agenda gyeyo omuggo aleeta ebiri agamba kwata tutandike agamba mukye taleeta gumu aleeta ebiri olugira aleeta kwata bano beekugamba banokole okitegeera nga mindset zaabwe zirimu ki kati nga tava naye nga kyeyakulambanye eri nga libongwala okitegeera azze mu bufumbo naye nga mindset ye ekyali mu nnyumba ya kitaawe tennayingira mu byakabaka bwa Katonda. Ono omusajja Ibulayimu gwe twogerako nga tewali ngeri mukama gy'amukolamu mulimu nga tannamujja mu nnyumba ya kitaawe naye kikwewuunyisa it took him 25 years to take this system out of him before he can produce what God wanted him to produce. Yamugamba vaayo ebibadde byokola kati olowooza batyamwera mukisa wennyini kubanga is God. Why waste time? Namugamba no Ibrahim
ogenda kuproducinga Isaac naye sooka oveeyo mu nnyumba ya kitaawo. Tewali ngeri gye nkuwa mukisa kukugattana kino kiri mu nnyumba ya kitaawo. Sooka oveeyo ene wa kitaawo. Era bw'oba osomye mu maaso awo olowooza mu 18 Bayibuli egamba that after these things Bayibuli egamba nti Mukama najja n'agamba Ibulayimu nti ddala ngenda kuwa omwana. Kati mu lutalo lwa Ibulayimu luno lwatambula, bw'aba ava mu nnyumba ya kitaawo atambula, ajja ne Loti amuletanga backup. Olaba obulamu bwaffe butambula obw'ekirokole. Ky'osooka n'obeera ne backup yo. Era atuuka mu maaso n'amuga naye Mukama ddala ddala olimpa omwana. Ddala ddala omuntu ono si alisikira kubanga talina musika by this time. Ng'agamba nti oba oli awo Loti alinsikira agendawo na ka question mark. Era abasinga naffe tujjawo ne backup plan. Atambula ne Loti kituuka mu maaso eyo ne batabuka n'amuta n'akola ki? N'agenda. Ono omusajja gwe tugamba nti musajja wa faith mu kukkiriza kwe nakkiriza Katonda atuuka mu maaso ng'atambula. Mukazi we n'amuga nti wange ebbanga nga ligenze ddene olowooza ndizaala emyaka naawe olaba okutuse. Lwaki totwala ono? Haga n'azaala. Mukama waffe yeebazibwe. Naye oyo omukyala sinnamusanga afaanana bw'atyo ku mulindo guno gwe tulimu. Alaga nti owange engeri ze gye n'amaanyi sitaagalina bulungi n'okulya sikulira bulungi maanyi naye muganda wange ono kamujjeyo akole ki? Tofaayo praise the Lord, haleluya, amiina. Anaagira abeerawo. Oyo ye Saara yali mukazi nnyo. Mukama yeebazibwe. Naye mu maaso awo naye byatabuka. Naye oyo Saara owokubiri okwetegeera mukko. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyewuunyisa bamugamba nti no Haga yandiba better alternative. Teyasiba namulaka. Tebagamba ko nti n'akirowoozaamu okumala ennaku 3 kubanga tugamba tuddamu okulaba nga Hagali ali lubuto. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nagenda okitegeera nali nsoma ku culture yaabwe. That was the acceptable kind of environment ebaakuliramu. Nti ng'omukazi gwoza naye batazaala nti ng'osobola okwesa mbeeri we. Ye yali system y'ennyumba ya kitaawo. Kati bino Mukama byakola ki? Byamugyamu. Era ng'akyatambula olugendo nga kyangu nnyo y'okuddira omukisa Mukama gw'agenda okumuwa n'azaala mangu Ishimayiri. Nkakubule nga bikyatambula olugendo lw'obulokozi olwo Mukama byatukutulako byatujjamu tusobole okutuuka kiri kye tutuukiridde. Hagali ono yali nkola yaabwe ng'Abayuda ku mulembe gwe baalimu abo nti nga bw'obeera nga tekikize bulungi kyangu nnyo okuwaayo ki? Ono akuli okumpi bintu biggweera awo ozaala omusika lyamufuula ki? Mwana we. Okiraba Mukama byamugyamu mu bintu eby'ekisibuzo ebifaanana bwe bityo. Amugya mu kabuca mu value systems ezitagasa kubanga ali ku lugendo atambula naye. Ono Ibulayimu ye saawa yonna akkiriza ekigenda mu maaso. Agamba nti aluwa mulala aluwa. Mu kutambula n'olwolugendo lwatambula naye atuuka ekiseera n'agamba omusajja Amerika amuga nti n'oyo ono mukazi wange, si mukazi wange ono, sisita wange. Okiraba akyatambulira mu bigambo nga Mukama tasobola kumuwa mukisa kubanga n'obulimba bukyali mu ye. Kubanga ye Ibulayimu ku ssaawa yonna ayagala kimuyisaawo naye nga tali ku kigambo kya Katonda. Mukama yamukumba. He walks a journey of 25 years. Walking naye nga akkiriza kubanga Bayibuli emwogerako nga a man of faith, a man who believed. Ndizikimwera okubeera obutuukirivu naye nga it took a long time, 25 years atambula. Mukama waffe yeebazibwe. Aweza emyaka 10 n'alyoka azaala Isaac nga bwe tusoma. Naye kati bw'osoma science bagamba nti ku myaka 10 yali takyasobola kuzaala. Ne Saara emyaka gye yaliko nga takyasobola kuzaala. Ekitegeeza nti yali Katonda era yali ensigo ya Katonda. Yasobozesa Ibulayimu okukola ki?
which means that katonda alina wakutambuliza olugendo n'alinda biri byonna bife gwe wennyini ofe yawugenda ekintu kyakola kyatekinga pride in. Bano bonna ba Ishmael tebaali abo byali kola za Ibrahim era tumuyita as a father of faith. Eyo tulaba ng'azaala ba Ishmael byanayana okitegeera. On Isaac becomes the father of nations. Amen. Era bwe twatwogera ku fatherhood tutwala Abraham as example. There is a point where you become a real father. Gino emyaka egisooka azaala ba Ishmael biyeeyo okitegeera myaka gya loss. At 25 years God is purging up everything in him. Olugendo tambulanga abaana ba Katonda where everything has got to die in us. Okitegeera kubanga mu kutambula his pride had to die. Atuuka ekiseera ng'ali ne Loti n'amugamba nti Loti mwana wange tuleme kukaayanira bintu londako ettaka ly'otwala nze nange ndaasigala oli naakola ki tuleme okulwanagana. His pride is dying. Amen. Loti n'atwala Mukama kamuzima ntokusinga nti omanye okuva lwosazeewo kino omaze okukakkana njagala ombalire ki emmunye eziri ku ggulu bw'onoozibala. That's how great abaana bo bagenda okubeera. Nga amaze okukakkana agamba nti mwana wange let me become big, you take whatever you want. Olaba olugendo lwatambula. His faith is being strengthened. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Naffe tulina ekiseera ekituuka lwoga nti buli kirimu nze kiremu okukola ki leka obusungu bufe leka pride efe kubanga ogenda okuzaala ku myaka 10 nga mutuufu gano amaanyi ag'ekisajja takyagalina nga takyalina nga Katonda yateekeze over his body. Naffe Mukama atuwa ekisanga abantu tulundeeko olunaku lwe tutambula nga abalokole tutuuke ffe tufe that our pride dies. Our anger dies. That comes to a point where we say that it is now God moving within us. Amen. And we are called people of faith. Tina buli kiba mufe kiba ki nga batyogerako nga Isaac. Ekiweereddwa omukisa gwa Katonda ekyo kyo tekifa kubanga ne bamutwala okumuwaayo nga Katonda yewuwe. Mukama waffe yeebazibwe. Nga kati wano Abraham takyadipendinga ku magezi ge. Jjukira eno gy'avudde atambula agamba naye what if Lot yatugenda atambula ne Lot bw'atuuka ku Lot n'amuta n'atuuka mu maaso ago Saara bw'ali naye mukyala we n'agamba myaka kigenda Hagali yingirawo okiraba nga bakyasala amagezi agaabwe naffe olwo tubeera nga tutambula nga tusala amagezi gaffe. Ekiseera kyatuuka Saraayi ne Ibulayimu ne bakkiriza nti kati tulina kwesigama ku Katonda. Era bwe bamala okuba nga bamaze bo okufa nga bo Mukama n'alyoka ayisaawo ekiki. Mukama waffe yeebazibwe. Kati naffe Mukama atuwa ekisa nti ebiri muffe munda bitandika okukola ki okugenda nga bifa nga byekutula ku bulamu bwaffe ekya Katonda kinywere. Ono kyamutwalira emyaka 20 at 75 God spoke with him that you're going to become the father of nations. He becomes the father of the nations at 100 years. Amen. 25 years journey of faith. Naye nga bingi ebyalinga waawo Mukama amuwadde omukisa naye nga nangafuuka kiro ekyataata n'amuwa n'amwaza n'amufula ekinene naye nga kino ekinyininyini ekyekinyusi tekinaba kuvaayo nga kirinda binyirwa n'amala okufa nakkiriza ddala Katonda yayogera. Naye ekirungi kya Katonda kiriwo eki yakomangawo n'ayogera. N'akomangawo n'anyweza n'akomangawo n'akola endagaano. Kyekitwetanga mu kkanisa buli kaseera kubanga Mukama abaako byanyweza. Tekitegeeza ku makya ne tusaba ne tutunira Katonda kubanga buli lwogenda mu maaso ge ayongera okunyweza kiki yayogera. Nze kati okusaba kwe kuli bwe kuti nti nno kalibeera ebbanga nga lyenkanawa jjukira Katonda kyayogera naawe. Okkiriza ogwo otambule kubanga waliwo gyakutwala ng'egyakutwala ekibuga ekyo emisingi gyakyo Katonda yennyini yagikola nga ne bw'onookituukamu n'emyaka n'egiba giseewo kikubira ne kwogerako ng'omwana wa Katonda yakkiriza tiwanywera ku kyobwa Katonda gamba nti amiina. Naye nsaba Katonda tiffe tugonde mangu kubanga obaolewo tetulina 25 years nga tetukirina naye nga ate ebyokukola weebiri
ono agenda mu kibuga yakkiriza Katonda n'atambula olugendo bannange ng'agenda ekibuga ky'otamanyi bannange olwo kye tulaga nti ng'ekintu ky'onootuukako mazima gennyininyini abantu bagenda kutuuka bagambe nti ono ye mukyala Christine Ochomo nga balaba ekibuga ekiri mu ggwe nga kivuddeyo nga Katonda yekka yakikola nga toyinza kwenyumira nti omanyiize bwe nagenda bwe nti n'esooka nsoma digule yasooka bwe nasoma ne mala ey'okubiri tewe yalinza oli yava eri yafa naye Katonda nga yalabisibwa mu ggwe Mukama waffe yeebazibwe nga tategeera nti omanyiize bwe nakola bwe nti kino mutuufu eri ebintu ebimu ngakubuuza nga Katonda yabikoze nga napulaani yabe nga nawe tubirina manyi bino bino nnyo nti awandika pulaani okola bwe nti naye nga mutuufu nga bw'ogitunuulira pulaani gye walina si yeeyo Katonda gy'akoze eki nga tokirinako formula nze I'm pretty sure nti ekintu kya Katonda tokirinako formula nga tokirina ne baga giwandiike 2 plus tumanyi ze twawandiikanga ezo ezafma nga togirina naawe wenyininyini bw'ogitunuulira nga tebalansinga kubanga nga gwe mu nsawo zo olina 20 pounds naye ng'ate ebintu Mukama byakoze mu ggwe bya millions za pound okitegeera nga fumbi atagina kubanga gwewafa wakkiriza n'ofa ye Mukama n'atekinga over kati ate era akola wali omusumba Tom ekigambo ky'ebigana ekyasanyusa nnyo nti baminisita ba gavumenti ng'abamuseveni baba gavumenti ebawa omusaala naye gwe bw'ofuuka omuweereza wa Katonda n'okkiriza ye Katonda asasula kyenkanawa okitegeera Katonda yafuuka muweereza wa Mukama Ibulahamu n'atambula naye kulowooza Mukama yamuliwali nga kyenkanawa nti kati ku mirembe gino ffe emyaka emeka gye twogetuga nti Ibulahamu jajjawo okukkiriza Mukama waffe yeebazibwe nsaba Katonda naawe onywere ebiri mu ggwe byonna byonna bikole ki biveewo Mukama anyweze ekibuga kyakola mu ggwe nti n'omulembe ogujja guli kiraba ne gugamba nti omukyalo ono omusajja ono yakkiriza Katonda n'atambula olugendo ng'agenda gy'agenda gy'atamanyi okugjako ng'akkiriza ekigambo kimu nti eri ekibuga Mukama gy'antwala n'emisingi gyakyo nga yagitandika ye Katonda nsaba Katonda nti muggwe azimbe ekibuga nga yakisimbye ku misingi va kukina emisingi gy'ensi kubanga abantu banaye bazimba ekintu naye ng'emisingi gyakyo giri mu nsi naye emisingi egyaffe gibeere mu Katonda even if for 25 years when people look kulowooza Katonda ono omusajja yatambula olugendo lwa 25 years ng'abantu bayinza okukkiriza nti ku myaka 10 alizaala omwana era Bayibuli yagamba n'agamba Sarayi n'aseka n'agamba nti Mukama akoze eki ansanyusizza yaseka toyinza butaseka nga omanyi tokyasobola nga she could not ku myaka egyo bannanga abakyala muyinza okunyumira nga mu maanyi agago tukola ki okubira omanyi tulira tusoma byanguwa naye kakati gwe weerowoozemu ku myaka ne bwegibeera 3 bw'obeera olubuto omanyi byoyitamu ku myaka 3 ku myaka 4 ogamba nti bannange ogamba kiyitirira ku myaka 5 baga nti bannange ofuuka mmere baga nti mukama naye ku myaka egyo ng'okootakoota bwoti ne baga nti omukyalo oli akootakoota mumulaba ali lubuto bannange okitegeera ng'ebiri munda yenna bifudde naturally nga bifudde nekiraga nti it was the supernatural power of God that was at work in that woman nange nsaba Katonda nti ebiri mu ggwe bikootekoote eby'obuntu ekya supernatural kya Katonda kikole ki kiveeyo tekiralaba omukisa kati ye Ibrahim kyamukolera ne mukyalo 25 years byonna byonna okupema entuuka ne bivaawo obulimba ne buvaawo okwesiga abantu ne kuvaawo okubuusabuusa Katonda ne kuvaawo okulimba ne kuvaawo okitegera pride ye nevaawo then after these things God came back and spoke to him at 800 years Ibrahim n'azaala omwana oyo gwe twogerako nti yaleeta omukisa naawe omanyi Katonda eri ekyemuggo kyagenda okujjayo naye ng'alinda ekigambo eki kyotambule naye ove mu nnyumba ya kitaawe ove mu bantu beewammwe ove mu nsi yeewammwe otambule naye olugendo nti ebiri mu ggwe bife yakutwale mu kibuga ng'emisingi gyakyo yagizimbye Katonda kaakati naawe bw'onoobeerawo nga mutufaantu baga nti Mukama akoze ebintu omusajja ono Mukama akoze ebintu omukyalo oyo bannange Mukama akoze ebintu mu kkanisa eyo ng'emisingi gy'ebintu ebyo
ye Katonda. Nga talina oli ajja kujja n'agamba nti omanyi bwe twali wano ne tumuyimusa ne tumusiiga amafuta ne tumusabira ne ffe tumwegayiridde ng'emisigi gyali yandi nga teri Katonda nga bakubuuza baga nti musiiba kiki ti Katonda. Sooka otunnyonnyole bulungi bitya nti Katonda tinadda kakati wasiba ennaku mmeka nti bannange Katonda tinadda sooka ekyo kiregedde Katonda naye bitya nti Katonda. Mukama waffe yeebazibwe nti Katonda. Abalokole kitweyagaga tumanyi tugize ne tukola twasiba ennaku 8 okutuuka yetutuusa abadde Katonda. Kubanga ku myaka 10 bannange yabadde Katonda. Bannange nze saasoma ne diguli sizirina naye Katonda. Okitegeera? We have to come to that point where we believe that everything in us has died, but it is only God moving within us. Our pride has died, our anger has died. We have moved from our father's houses, from the things that we depend on, our belief system, our values, and we've come to accept that we are walking the only way where God is taking us. We are following. Neerabira bino byogamba gyomanyi mukazi wange batazaala kakati kanfuna embeidi ebyo nebivaawo byonna Mukama n'abimugjamu kubanga yamuzaala omwana Ishimayiri. Mukama nga nti asi oyo oli omulala akola ki? Mukama namuga nti olugamba nti olugubu obukisa ate kati laga nti oli akyakola ki? Kati nana bifaye kati saba Katonda that everything comes out of you and God blesses us. Mukama yeebazibwe. Era tusituka tusengera kusaba singa omusiba gyatusabisa musaale wabintu tukamufe wabintu tutuukamuza tukaleke mola okusaba tweke tujjeko. Mukama waffe yeebazibwe. Osabire bibiri muffe bife tuyingire mu kibuga ekyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kale katuyimirire. Buli nsigo yonna Bayibuli nti ekiseera kituuse era kyekino buli kisimbe kyonna kitafa omukyala asiba okusingizibwa. Tusabe Katonda buli nsigo yonna etali ya Bwakatonda, buli mbeera yonna etali ya Bwakatonda, omulabe gy'abadde yasimba mu bulamu bwaffe, gy'abadde yasimba mu maka gaffe, gy'abadde yasimba mu baana baffe, gy'abadde yasimba mu buweereza bwaffe, gy'abadde yasimba mu bitundu byaffe nga si kya Bwakatonda, kirina okufa, tulina okukisigulula. Katonda omuyinza wa buli kantu Mukama twagala okukwebasa akawungeesi olwaleero ekigambo kyo kizzenga kya mazima. Wagamba nti mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye muwulidde. Mukama ekigambo kyo buli mukirinze gye tuli kijja okutulongoosa, kijja okututereeza. Naffe ekyayo akawungeesi olwaleero Mukama tetukala tukwebasa Katonda waffe kubanga ekigambo kizze. Mukama olengedde naffe n'ogamba nti buli kintu kyonna ekitali kya Bwakatonda kirina okufa mu ffe obululu basobole okukola. Kyembandagira mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi buli nsigo yonna etali ya Bwakatonda Mukama twegiragira okufa akawungeesi k'olwaleero mu linnya lya Yesu tusigulula Mukama buli mbeera yonna buli mize gyonna Katonda omuyinza wa buli kantu egireeta okugobako amaaso egireeta okuwakaka k'omubiri egireeta amalala g'ensiro egireeta okukanyavu w'omutima n'omutima gyaffe Mukama mu linnya lya Yesu tubisigulula. Ezibadde zirondoola Mukama ezagala okutulisa emabega ezagala okutulemesa mu lugendo lwaffe ekirigire tuzikutula tuzikutulako akawungeesi k'olwaleero mu linnya lya Yesu. Bwe Setaani wajja kubba wajja kutta wajja kuzikiriza naye akawungeesi k'olwaleero tuze watulula okulabirira ti Yesu Kristo yajja tubeere n'obulamu tubeere nabo mu bungi. Mukama tweranirako obulamu bujja tweranirako ekisa ekipya tubeera mu maaso tekubeera kulemererwa. Bayibuli egamba tekyo kizaalibwa Katonda ekyo kiwanguweesi bafa akawungeesi k'olwaleero Mukama tubangula amaanyi bulamu agabagenda kulondoola agabagenda okutuusa mabega agatumalako emiyindi akutubawangula mu linnya lya Yesu. Tulemeseza ddala buli mitego gyonna egy'omubiri tulemesa akawungeesi k'olwaleero mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Buli mbeera zonna ezibadde ziremesa Mukama ezibadde zirumye obulamu bwaffe ezibadde zireeta okuswanya mu linnya lya Yesu tuzimalako tuzisigulula mu linnya lya Yesu. Mukama twerangirirako omukisa gwa Katonda twerangirirako obulungi bwa Katonda
omubiri gutulabisa obulungi bwo musinira abalamu katonda omuyinza wa buli kantu fetugamba tetugenda kufa negetulabira abalamu netulaba obulungi bwa katonda musinira abalamu tunalaba ekisa kya katonda tunalaba obukulu bwa katonda tunalaba abalwadde abawona tunalaba kansa abawona tunalaba obulungi bwa katonda tunalaba abantu abalokoka abantu nga bakyusibwa katonda omuyinza wa buli kantu tunalaba abavudde obasikula katonda abakatonda ngobadde obufuko ngobatuuza n'abalangira tunalaba katonda abakatonda okusa katonange obukabange gotonatakobuyirike webale munazalesi webale kabaka wabakabaka webale abeerugulamu emirembe webale gwatadyuka mukama omutandisi era omukomekereza okugereza kufa katonda waffe Father we thank you God we praise you mukama tukusinza tukugulumiza tukuwa ekitiibwa era katonda waffe mukama twagala mukama wabakama tuteeka mukama wange ne famire zaffe zonna tuziteeka mu mikono gyo ayi katonda buli nsigo yonna ekkalira wa katonda katonda oyinza wa buli kantu entegesimukula mu linnya lya yesu buli nze gyonna mu famire zaffe katonda wa katonda tusimukulula entegereko okugoba amaaso okugoba omubiri amalala g'ensino okuganyamu omutima entegero gy'obujeemu mu linnya lya yesu tusimukulula mu baana baffe tusimukulula mu bakyala baffe tusimukulula mu baami tusimukulula mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu mukama dawudi yagamba tenzija mu mutima ogw'ejjinja oteeka mu mutima ogw'ennyama naffe tulagira kamugaso maliro mu linnya lya yesu temitima egy'ejjinja ekyo tubisimukula tugiryawo mu linnya lya yesu tugiryawo mu linnya lya yesu mukama abadde emitima egy'ejjinja tulangira mukama mu linnya lya yesu emitima egy'ennyama katonda bakatonda emitima egy'obwonvu mu linnya yesu ekigambo kyonga kijja mukama wange olwo obulamu bwaffe bunakyusibwa obulamu bw'abaana baffe bunakyusibwa obulamu bw'ezzadde lyaffe bunakyusibwa obulamu bw'omukama wange mukama bakama bwafamire bebazi baffe bunakyusibwa mukama tulala mu bulungi bwa katonda bakagaffe ganakyusibwa katonda waffe era mukama n'ekkanisa mukama tugitande mu mikono gyo abawulesi olwaliro buli mbeera yonna etali yawa katonda eyo tugiremesa tugenda kulokugisa eddembu y'entalo tuzibulamu amaanyi divisioni tuzibulamu amaanyi katonda omuza wa buli kantu tulangirira obumu ayi katonda mumakati gaffe katonda omuza wa buli kantu mukama emiro gy'okulwa emiro gy'amabanga emiro gy'obwavu ebyo tulisemukula tunyeremesa tegewa mukisa mulamu abantu bo mukama tulangirira omukisa gwa katonda mu linnya lya yesu abantu omukama banalaba omukisa webale katonda ffe webale munazalesi webale kabaka wabakabaka webale katonda afe atakugulawo kabasabe tuddemu ebigambo bino